hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Chumbo sivyote. Bulungi mwala ogeste byetase. Ndi bulungi naye toyingiddeko na mu nnyumba. Mbadde sagala ingira kyova mbadde sagala ne jemba amanyi nti ndi wano. Bwe bintu bye tuli mu kwogera byange naawe. So sagadde muntu n'omu sagadde biyingiza mu muntu mulala yenna. Kibbe kuvadde nga wayigemeze ebintu bino nali manyi twabyogerako dda. Ate leero nkoze ekimula, sirina kye naakoze. Kibbe Brisha yaze wano n'omuyitira oli mukwano gw'omuyaayi n'amukowa n'amuyisa bubi. Brisha we yagambye nti no Genevieve yamukulu. Yangambye walese mukwano gwo yamunnyonnyodde enfaanana ye ne mmanyirawo nti oyo naye manyi wayawukana n'oyo omukazi. Mulamu togenda kubitegeera naye nga ky'oba omanya oyo omukazi oyo mulamu wange Brisha Genevieve yatusanze awo nga tulina bye twogerako nga kale tetukwataganye kuba nze byabadde ngamba nabadde sikkiriziganya nabyo okitegeera. Kati Brisha n'atandika oyomba ne Genevieve naye teyamukubyeko nno munnange oyo omuwala awaayiriza. Kakiraba Brisha asobola okuva mu bbanga n'awaayiriza omuntu. Asobolera ddala. Singa wali ewantu wabaddewo kamera andizeeyo n'olaba footage tannamukonako wadde oluyi. Kati kankubuuze. Like kiki mwabadde mukayanirako ekyo ekyamutuusiza okuba nga kale mumuvoola. Like kiki mwabadde mwogerako? Yabadde agamba nvuno nze nkwate ekkubo mbu nve mu maka g'omwami wange Jemba. Nze neŋŋaana. Kati awo bizibu ki byayogedde si bituufu. In fact ebbanga teryawedde, wiiki teyaweddeko Shube. Mulamu? Wiiki yaweddeko. Lwaki toviire omukazi ne yeeyagalira mu maka ge? Mulamu, nze siina gye ndaga okuggyako ng'omwami wange yaze n'aŋŋamba nti Chube vaawo. Osanga alina ne kyayagala okumpa nti oba entandikwa kati oyagala angobe buko. Amagezi entandikwa tekulagikuwa n'ogigaana. Nze njagala ng'eva wa mwami wange. Kati gwayagala omuntu akuyamba atya? Nze kennyini naye amukuwa entandikwa n'ogigaana kati Chube kati nze ebyokubirawo ewa mukulu wange bintamye. I'm going to be honest with you. Ekisooka omukazi omumazeeko emirembe talina weekyusiza ali lubuto. Chube okiba kyetaagisa kuleeta tulero oba turakiti oba kyokkusikawo awo tugenda kikola ne poliisi tugenda giyingizaamu. Olwo bituuseemu ebyokuba muganda wange. Mulamu oyo muganda wo tetunaba mukubako
tetunaba kwekobaanako wadde omukuba. Kyagamba nti no twamuvodde mpozi okola ki okumuyombesa ate kitekyabadde nakyamaanyi nnyo kuba nze namugambye siina gyendaga era mulamu nziramu ebigambo byange bino eno nti siina gyendaga okugjako nga mwami Jemba yanneegobedde. Ojja kuzaawo neshubbe nkubuulira. Anfulumye kati omanyi bwe mbeera mu kizimbe kyaffe awo mwana tewali bulungi network. Kyekiriwo nenze ogamba nayingidde ekibuga nasigaddeka bakusimu nawo ndaba ate wefunali kusimu gwe solindemu waliwo omusoto ogunsazeeko wano naye kirabika mukubeko mukambwe muzibu kale mpazi yegwani nkwerabira wasibye otya ndi omukazi omuganda e Buganda wano singa osanga omuntu ekyo kyenkoze ky'olina okukola okitegedde osooka n'omubuuza kuba teyasibye naawe ate abantu tusiiba bubi kati oyinza okuntomera nga tomanyi kyembaddeko sooka ombuuza oli otya ssebo oli otya ndi bulungi kati ogamba otya mpazi gwani erinnya lyetaagisa nkwerabira gwani andi kati amannya nze nnyina mangi abamu bampita lova abamu bampita Mr. Cash Money yanga lova singa bw'oyogera bw'otyo n'oyimirira ku busonda bw'enju bw'okola emirimu egiba gikulagiddwa singa tukukumirwa okulaba ani onsanze nva waka wano wange nnyama kati buno obusonda bw'enju simanyi bw'ogamba anyway ekintu kiveeko kati akantu akati nnyo Chubeke yakuwadde okukola ne kakulema ku myaka gyo akantu akatono Chubeke yakuwadde sente ogende omukolera eddiru ewaka ogobe kiri ekiwala mu nnyumba obadde ogamba ki nakati ate kalabe neshube naye alimba tamanyi nti ababiri babikkirira abasatu basattulula kati nawe yabikuyingiza kati gwe wabisse eki wagikoze kati kambuuze gw'okiyingiriramu otya oyingiriramu wa yakutaddewo nga kalaba alaba wa mulimu supervisor monitor kiki kati gwe omuntu nnyo wa Chube nnyo singa siri muntu singa sinamanya nti ayina ddiru gyeyakuwadde okole neekulema kati kyembuuza kyeyagambye nti yampadde eddiru ngikole yagambye obukwakkulizo bwe twagikoleddeko yagambye nti bwe ngikola agenda kumpaaki byonna yabigambye omanyi Chube mukwano gwange naye waliwo byatagamba munenya obisalemu akolagana ne baddofe n'aleka abantu abategeera ebbali kitu kyokka tuwadde kaakubulire pozi ani Genevieve Jennifer Furufiga kati ekyaba butuufu nange munenya ate gyebula teri mulalu ayinza kulowooza nti mulalu teri mulalu yali yeeyise mulalu kati obwaddofe bw'oliko tosobola kweraba nti oli ddofe era bw'oliraanye bw'oyita ddofe kati nze obuzibu bw'abakazi mbumanyi Genevieve kati gw'olaba nti bwe nali ntandise okusuusuuta ne nkugamba obugambo bwange obw'omukwano nensitopinga kati kikuluma no Jeni jangu ngambe bugambi okitege nze ndi luzi lwa nsulo sikalira omukwano ne bwe malo olunaku lulamba nga ngaba mukwano tegunzibwako nze nindamu ndi mukufu ennaku ezo nina omwana w'omusoga mama yansumulula omanyi lwaki mba nkuyita onsemberere wano we nkuwujje ngolo mu lutoolo omanye nti okoma wano nkoma eri ekyo nja kukikusomesanga buli lunaku okiyingiza okiwulire emizimu egyo egikwogererako singa giri kuvaako
n'ogira bugizi bw'oti omukono gwo oguntuuseeko w'olikoma okukwata ekintu kyonna w'olikoma okugaaya ekintu kyonna w'olikoma okulaba w'olikoma okutambula n'obwo obugundiguni bw'osibwasiba okwo bw'olikoma obusiba kubanga figayo nja gikwata bwenti ngifune ogezaako kuntiisatiisa nze gwegawa lwaki bampadde omulimu ogwo wagukoze oki kyosobola okukola obanga akalimu kaddiirwa akatimye nnyo nti genda ofulumya oli omuwala mu maka afulume enzija enfumbe kakulemye olowooza okwata ku nze Genevieve neetegereza mpulira buwulizi nkuba n'abasajja mbakuba toddamu kuntiisatiisa obanga oyagala kunkwana tejjamu na ssente nakugaana ebigambo nakugamba ntuukirira mpa ssente toyongerako birala anti ekyo kyenagamba ne ssente zogamba zakulema okuŋŋamba nange nakulabanga ebintu obyanguya mwanattu ninzija okugamba obugambo bwange obwobukola neŋŋamba nga nyonoona bwonoone buli wa ssente ate kati mutemuli ba ssente nnyingi twala 2 katansasula we tugenda ekyebiri ne kikusigalamu nga mwanattu nzira ku bintu nkavula omanyira naye tomanyi guleedi ogenda olambira buli gwolabye gwenze bampita Genevieve ompulira ompulira bulungi kale toddamu kummambira mugamba sinabu ssente 2 onkwana stupid kale ebyo tubireke Genevieve oyogedde ku kyessente nsanze waka eyo sirina buyinza singa tugenda kuba kati obiseewo wano ewaka tuyitawo buyisi wano tugenda kintu nekigula titugenda kubeera ku kino mwaka ku mwaka gira ekintu kigwe nkuggyeko emikono Genevieve namu mukalubya nnyo ebintu nammwe nyembanga agenda okugenda n'ebintu byo gwe omanyi nina ab'okkuba bangi leero sigenda kukuba naye bwe naddamu okusanga nja kuba tezimba kirega ebiviri by'abanyanyi oddangamu gommandu naawe twala yali figa z'emifaliso Yegwe Ssemwanga bulijjo temunneesiga we mutyo kikyotegeeza waŋŋamba bye waŋŋamba about mukazi wo ebyabaawula naye binene ebyobwenzi nga obadde tewabiŋŋamba tonneesiga Bishani yagambye ebintu ebyo ani naani ababimanyi ene waliwo omuwala awo yazze naŋŋamba mbu muganda wa mukwano gwa abaye best friend wa mukazi wo Shifa omuwala bamuyita Melanie naŋŋamba byonna kyomanyi azina nsomeramu byonna naye naŋŋamba nti kubanga nabadde neewuunya nga ŋŋamba yiiki Ssemwanga mbw alekewo omukazi kubanga olw'okuba omukazi yamulimba olubuto nga ndaba tekikwatagana ate lwaki wadde wewaŋŋamba ebyo by'obwenzi tonneesiga bwotyo Bisha ebintu ebimuwala byagamba bya kisiru bya bulimba ye omuwala omutegedde mutegedde Melanie mumanyi kati webyo bya bulimba kiki buzibu ki ate nga yaŋŋambye mukwano gwa Shifa yaŋŋambye kyali wa Shifa nnyo ekituufu kiri nti Melanie biswaza n'okwogera kati mbitandika enkyafu webiri wennyini woba ontandikira kuba omuwala yazina actually yaŋŋambye mbu mwenna muli mikwano gye mbu gwe wali mukwano gwe ne Shifa nga mukwano gwe kati najja naŋŋamba ebituufu ebiriwo kuba ndowooza yakitegeddeko nti nno nze ŋŋenda obbatabaganya yakitegeddeko nti nakomya infact nze omuwala mbadde simumanyi naye yazina nnyonnyola byonna kakati naawe awo oba otandikira namutima neewuunyiza ŋŋamba n'otaŋŋamba ekirimu Melanie kituufu mukwano gwaffe abadde mukwano gwaffe abadde mukwano gwange mukwano gwa Shifa naye buzibu buliwo Melanie nga ye omuntu ekyamazima byonna byayogera ali mu kwonoona linnya lya Shifa Melanie nga ye omuntu naye aneegwanyiza
Ndaye wewe ubuusa. Tugambe tonzijukira. Ate nkujjukira nze tambula nzijukira bakuno. Ncho waye kankumanyi ono ye guli abera Nzijukira kubera obusungu bwokozesa nawe ndaba bulungi. Onzijukira. Siko genda sange wa boyfriend wange. Hani boyfriend? Tato manyaye. Twakalala boyfriend. Okyasekanye. Kati gwe bwotyo bwoli bwenkutunulira. Mukasikati ka mutowo. Nawe mbobere ne boyfriend. Akasikati ka muto wange. Ba boyfriend balabye. Whenever zikumanuse ngoli kwa wesi bakubange mbuye boyfriend. Munange ndo Victor zino zanjagala. Mbumviri. Takwatako. Ai, takwala nanjala. Sikanga takuteka kukonerera. Nze tonzirugaza. Gwenyabo. Okumanya zimala ya zimanya. Wajjo zunga ngozungire wa bawa. Nyabo kati olaba kati oli wa beyi. Ngoko bali bakweze. Ani. Can you imagine nze bankweke. Bali bakweze. Nali nnongosa. Lemukazi wekaza njja kukwatako. Kati mwede mwamanyira obukyafu obutalongoosa makaga mwe olwokubanze nali nnongosa owaye nali bali bankwesi nali nekwesi. Nze sisobola okuyomba naawe biki just kino nze ne Victor tuli Papa! Kati bwondaga obugali muli bute nenkolanje. Akuteeza tuba twagalana. Oli ku mikisa gyange. Rawe emikisa bwe ngamba nti gikomaawo era gikomaawo. Teyabigamba. Nzijeko. Era bwe naakujjako tojja kulaba. Kuba obuso bukuli muli nga katuli kakangana mukwalo. Osegeze. Nzijeko emikisa gye tulaba tusobola okwawukana. Era mujja kwawukana. Kuba kati bwenkulaba luli wali osibye ku nviiri naye okumanya otandise okugenderera wuyo n'enviiri tokyasi. Bwana simanyi nti omuntu yenna asimulula ku nviiri. Osimulula zaaki? Ozirekayo zifiizayo bufiiza kyova nga ezo zimeruse. Tokyalina ku nakyo enjala oteekamu zino nteeke simanyi tolina njala. Victor kati atandise kunswaza akwana n'abakazi abatalina njala. Can you imagine omusajja nga amanya akwana namwe abatalina njala. Njala oteekamu topu mitanze kulaba nga sitaani. Ate kankunnyonnyola. Oli nga sitaani onyonyolaani. Kankana tekyetakisa kuleekaana ze mbakuulira okitegeera. So gwe tolowooza nti omuntu okuteekako enjala aba talina. Kati obutala bw'ekyalo bw'ejjeemu. Tolina. Oli musaga? Kuba mpira olulimi terikutereera. Oyenze lutereera lukola lutereera kululwa. Olina emyaka emeka? Okola otya? Mmanye kuba abasoga mmanyi mutandikira ku 45. Ate kati awo twavaawo. Mutandikirako emeka? Kati tuli mu kirala n'etaano. Ndakuba n'obubakobako mutoolemu. Kubanze n'emyaka egyange tibagisiba baidi titegeera. Kakola obukyakya n'obubaligako nako nabwe era bba wange era bba kabulenga na bbawo Victor wange ate wange ku bwange ezira gya muntu ola okuva n'olwaleero ate kati kano kamanirire bumanirire kati ekiri kuyira gwe mwagala kunaye yena nkuba mukubi kaenda kumana malaya daku kale gwomponye lwakubola era sibadde mu mudu zirwana ayambaire njakukuba n'akakamaniriro ko emekandika kuwoiremu ebikaze ebisiru bimala yanga bimanirira ate era ndagaine nga nsi yenda kuyomba kati. Never sleep, never stop.